Kakati muna Uganda nteka teka wezi towezi imiride tuli Kiggo prison. Tuzize kulaba ku Hajji Ali. Mukomera mukasera kano jali. Kumusango gukutaka timu mawuli rege gwanga Uganda. Nensi yono kutwali zamu. Guno teguchi ali musango musango gwa muntu. Wabula gwansi yona esawa yona. So mukasera kano tuli mchifo. Era tuzize kulaba ku Hajji. Timu nene uinzo kuloza nti imbaga. Abantu bagala justice. Uinzo kuloza nti imbaga. Nini nateti ni motoka ku polisi nyuwa ya kamala we miyake evunda jinasiga za yoka kumukazi yungiri ya nduwa lako yoka jinakulasi najikuata ya jitunda katoli musanga munga ajifuge nateti mbuka yali alaga wabu lengwa wamitiyana tuwa gamja uyo mupi uyu yali mkulu wana wana buka hapo nye Hajji ya gina na mchibanka dambi na enze chema nyama zimagage nda kuvayo gomanya abantu kulwanirira botamanyi na kumanya ngabantu botalabanga nako ekibantu sene bebozi bambe ne omwezi ne kutuka ne kugwako company bamusasulu busara bugwa na bugabo bambe na yose na magobagazo Hajji ali na favors chinategedde ayino kuganja ayino kuganja mulungi ne mkama anyabakulira ayino kuganja Urusuku, urusuku uwe, uwaayi kachikumi. Urusuku. Chirijiria. Katikatonda nalika mu nkota chikumi oba bibi nazileka mu chi kanyo makubire mwana mutongoti bwati ikutene nansa na bigenge na bete muruka ni kufunga matoke bese ngazi kula bwati kata dayo mu cha njoye buchanga rubaga rwa mbete tetubera ko kusaide ti oze wa Hajji Nengu utademu amanyi manji. Omanyi batu okele de batu. Neoku sana nange kuchenda bie munde. Haa msango tugumaze. Ati nedda. Bible yegamba. Amazima garu wawo. Nebwe gatu uka. Gazi towa. Ate Bible yegamba uwele kumazima. Nwaga vila nga komu. Ebisaru singa tuwele kumazima. Na yene ba. Nwaga vila komu vila mwa. Sikatinze mba kusaidi ntufu eva. But na thank you so much mayo kubanga oli stand strong there many abami abatu kunyizi amakomera gonna twagala kubira government omulanga amakomera gonna gajudde abana babantu nga basajja lwa bintu byabwe nalabye ko musajja omukadde nnyo bwatakyasana kwegatta nga baga kuwa mulabye nga mulabye omusajja ono yakwata omuntu ne bamujaka ettakali yali yali so njagala government njikuru omulanga ne president of 7 this time abasajja boy charod tuve ku nkola ya Bungereza. Yes, yes. Amateka gachukemu. Abasajja ni ali bogerera. Bali imirirwa ko di bali bera ko di kusaidi abasajja. Kinagambya. De yamena abasajja batochalingi abasajja babidu ebintu abe bakoleredde. Me ya mwe bana nyo kwimira strong. Amen, amen. Ndoza kato rusaniya. Rusaniya akadde konna. Rusaniya akadde konna. Angana na kuwa kato sente zina. Ndabu kwa abagambi na kuwa lero we mande. Nyamukuru Nuruddin ntege. Ne baganda bange bano tuzze ne baganda mbogo bawo nakuya Hajji ndi sobu yembe soka tugende eri sembere ko keno mukama wange kulikayo ntuvudde yo tata neera tukyali Kiggo enteka teka okusinzira kye kigenda maso kikyola bye bibadde bitya okusinzira ku mbeera nga bwogirabye nze kyenda bye Nembelela nga bolabye Hajji nti azemu nakaba na mazigo. Bila iyo muntu okuteka ke kintu kyotakola. Yes. Na ikiruma. Yes. Hajji ali mu bulumi na ye tusaba Katonda amusobozese asobola okuguma. Okay.
Adebo abagumye tusaba yena aina obusobozi obusobola okuchusa muteka. Yes, yes. Kwa kati omusajja ali innocent. Na yate lyeteka ligamba ni wankubadde ali innocent. Ata ino kubera yo ebbanga eryali mandi oba miezi mukaga oba myaka mukaga oba mwaka oba myaka ena mpaka lukirizulibwa nti ali innocent. Ali innocent. So katusaba omuntu ye kasobola okuchusa muteka nti oba President Museveni oba minister avunanyizibwa yena ali eyongo osobola okuwulira okugamba okuyayana kw'abantu n'okuyayana kwa Hajji nti ali mukomera lwa bwerere tusaba osobola okuvaayo kwate muteka efairo ya Hajji ereme kugobererwa nti ate faire ya soka tulikyali mu 2018 nti ate iye enatuuka mu yagweza mubiri abiri mwena atobe natuka abiri mwena nenda tusaba nti yadde mubiri abiri mwena fairo ya Hajji yo eitibwe etunulwemu awe we beiro ave bweru nga bwe yegoza ko siku mujja ku misango ne tusaba ave bweru n'obuvunanyizibwa bwalina nendwa dezalina asobola okuva ebweru nga bwakiri yalinga emisango kucyola bye omukwano gubalaga Hajji abantu abenjawula beyiwa abamumanyi abatamumanyi kiki kikulaga ki bana embebaza nazze okulaba ku Hajji n'omukwano gubalaze Hajji okay never since you never Uganda mwena mwibale okay ekyo kiraze nti Katonda bw'omwesiga buli wobeera mu buzibu n'okuwola Katonda ye akuleetera abo ne bw'otasuubira wakati naddala baba mpaka sinti yali nyenyonyi n'ava Dubai najja naye ku nsonga ya Hajji nga yamukuddeko kiraga kyenti omwesigwa yenna buli wobeera Katonda Katonda ye buli wobeera mu buzibu akuleetera abantu abanaakuyamba kale toyanze ege omukulu tetuli abantu bangi abaze ku musango obako okuchalira ku Hajji na kulolo remand ono no bangambi ufude Dubai noli nyanyonyi interest evude wa kiki kyolabye ku Hajji olwalero musango guno balamusizza akabe bitibwa mwana abalwadde abakosefu nsaba wa kitibwa Allah abawenye abali abawedde mu essuubi naddala abantu ng'oweddemu essuubi baganda bange tubaako kikyamu kyokola tuweetuusaako bulabe tubaako kyolowoozaako wabula tulowooza kwani ku Katonda yekka kuba tulabye abantu ababadde mu mbeera embi nga Allah abakoze eki abajje mu mbeera eyo n'abateeka mu bulamu buki obulungi nze omusango gwa Hajji simumanyi naye ffe tulina ekitugatta kituyita ni'matul Islam bwe busiraamu tajja namutunulira n'ekirevu naye kinnakuwaze era kinkabiza okusanga Hajji ng'ekirevu kye baakola ki bakisala akijjako era wallahi zuula weekube mu mutima okusinziira sikukaka naye weekube mu ki okay onyumizaamuko ne Hajji kikyolabye kubanga ebisinga tuba tulaba ku media leero tuuseewo kikyolabye ekifaananyi kye Hajji kyandaze Hajji mukakamu okay Hajji bwaba ayogera ne bwaba ayogera nawe Hajji muki mukakamu ebyamazima buli mukyala yali sabi okufuna omusajja alingani Hajji mukakamu nganofu abasajja tusaba Allah tuwa bakyala bakakamu ngani nga Hajji Hajji ya mukakamu naye kirabika waliwo obulyaza amaanyi obuli wakati we ne zula okay kale toyanze ege bano bonanga bola benteekateeka zonna bava kubanga ate balambula Hajji waffe wali wajati waffe wano mukyala ekirungi ti mukyala ye kakati gwo mukyala leero kijja kityo kubanga otulaga nti oze ku nsonga za Hajji Ali abakyala ekindeese okuba nti ndi ku nsonga za Hajji Ali nawo kinze buli kimu nga nkiraba wegimere kitabadde kijja nga kifaanana ne mmanya nti bino ebintu birimu okukumpanya n'obulimba y'ensonga esibira enkola ki ne nzijja nzuula amazima ge galiwa era amazima nga zudde Hajji talina musango Hajji obadde omumanyi mbadde simumanyi era simulaba nga nako gwe gusoso mulaba kukyolabye kikukakasiza nti talina musango kikume ku kinnaakyo talina musango bamuwaayiriza okay. Era katunde tugende mu kooti. Bobaka kibonyeza okuba bakyala banno abasibisizza kuba abavubuka bangi betunyumizaako okola babasibe. Owulira nti percentage esinga bali ku misango gya sexual harassment biki. Bobaka kibonyeza okuba bakyala abali eyo naddala abasibisizza abantu mu misango ekifaanako bwe gityo ku by'obulimi. Bwenyinza okuba bakyala bannange. Bannange ne bana abaami baana b'abantu bazaalibwa. Bw'oba ogenda okukola ekintu soka kubeko mu mutima nange ndi muzadde. Kujja ku kyenkya nga nkoze ekinga nange ze nkoze eki? Okay. Nze nkiyingiddemu.